Israel. Okay? Be patient, we are going to win the game. Now, what's the problem? Uze mtu ina injuries nyingi zitukoseza nebe tubade tuinaunga kutusibide olukoba nabone balwala yesterday mugemu yeguru so tugumya abawagizwe somero abayizi je bali bonaba St Jude nabantu bafetu na befort potro nti mpire jiddako tuchayin tusigaza ye mpira kati emirala ena tusobolo jijja mu bubonero obusatu obusatu tusobolo kavalinga ku kukano yelwaire omupira okufuna draw kibaire nti abaana bakoye kubanga bali kusamba emipiira buli lunaku kale mubamu abalwala mubamu abanafuwa kale olwale luno emipiira abaana babaire nga bakoye ino tebate tena luzinga mpira nga tena kumusidi nga tusobolo jiwangula golo piri ku zero kati fokasi yaffe eri ku gemu yaffe eyokuna oponenti agako tukugenda kukola nnyo okulaba nga tufuna obubonero busatu ate okwatangaza emikisa gyaffe egya knockout stage. Amasomero kali kyayo amasomero agasatu ya mupiira era abaana n'abazadde n'abasomesa bonna amasomero asatu baagala nnyo ebyemizannyo kakati abazadde bano batuteekamu akasente.